mukama waffe yeebaze mwaboluganda mukama tumwebaze ekiseera kyonna banange tuli bubi embeera y'omuggalo mukama tetumanyi ki kyeyateekateeka naye mugume buli omu wali agume kuba ye mukama mulungi ekiseera kyonna ye mulungi era teweevuma nti lwaki kino kyajja kanisa zaggalwa naye kanisa zaggalwa bizimbe naye nga woteggalwa ng'ekkanisa mukama tumwagale bana era olunaku lwa sande ate leero lumu ogw'omunaana naye nze neebaza katonda era nkugamba tiyimba nange oluyimba mukama wange nkwebaze okuntabibira Maybe Jenna Kabiri Juliet Luchamuzi na mbera Kirinnya Bigo St. Stephen jensabira mutundwe Kirinnya Bigo St. Stephen's Church ekanise yaye nawe nsabira mu St. Stephen Kirinnya Bigo mutundwe ni Mother's Union naye ndi muyimbi St. Stephen. Obaka bwa abalwadde COVID. Obaka bwempa abalwadde COVID. Kimugume temutya mukama waali era mujja kuwona wabula kye tulina okwekwatako kusaba mukama abawe omukisa. Ate kubaweddemu essuubi. Abaweddemu essuubi. Balina okuddamu amaanyi musabe mavivi agamba nti musabe buli kye mwetaaga. Buli kye musaba mu linnya ly'omwana wange Yesu Kristo kijja baweebwa. Obaka bwa abazadde. Abazadde mbagamba mubulirire abaana baffe abafunye embuto temubagobaganya mubagumye kubanga temumanyi bakino kyajja tuli mu kusoomoozebwa naye mukama ye amanyi byonna amanyi bye twagala amanyi ne bye twetaaga nasooka waawo. Nendo uze chichimala. Amin. Amin. Na mukama.